Kale abatulaba mbaniriza ku mukutu gwaffe gwa KCM Events MC Kalondozi nze Alfred Sembajwe Kalondozi. Nziza okwogera ku nkata eno nkulu nnyo. Abaganda tulina enjogera nyingi ezigoberera ebintu ebyenjawulo bye tulina mu nnono yaffe. Alina mukama we tasuula nkata. Alina mukama we tasuula nkata. Amakulu ti buli kadde bw'oba olina mukama we abakutuma emirimu weetikke era akutikkule. Kakati eno ye nnyigwa wabiri ekunyiga eno enyigirizibwa eno ate era enyigirizibwa n'eno waggulu. Enyigirizibwa ekigituddeko ate era enyigirizibwa omutwe nnyigwa wabiri eno nnyigwa wabiri enyigirizibwa omutwe ate era enyigirizibwa kye yeetisse. Eno yenkata. Abaganda tugamba nti alina mukama we tasuula nkata, alina mukama we tasuula nkuggulo, alina mukama we tasuula nnwanira. Bw'ebeera ennwanirwa ebeera ekola ku mukolo ki, ate bw'ebeera enkuggulo ebeera ekola ku mukolo ki. Enkata eno yeeyambisibwa nnyo mu mikolo mingi. Bannaffe abeetikkulako ebintu ebingi, weetikkulako lutwe, weetikkulako abalogo, weetikkulako ki. Eno yenkata gy'onoonya mu masaŋŋanziro oba mu kkubo n'ogireeta ewooyo abagikutumye n'agizingulula, ensonga ne zeezingulula zonna. Buli nsonga yonna ebeera yeezinze. Bw'oleeta enkata eno n'ogizungulula waba tewakyali kasimba ddenge, waba tewakyali kalemanjovu. Kati ngenze ku nsonga lwaki ngireese. Omukolo gw'okwanjula tewaliiwo we tulwanira nkata. Omukolo gw'okwanjulwa tewali we tulwanira nkata. Naye ate waliwo omukolo ogw'ensonga oguyitibwa gw'okujja omuzigo mu kkubo n'okuzza omuzigo eka. Okuzza omuzigo eka gwe mukolo ogukolebwa ng'omuwala agenze n'afumba n'amalayo akabanga katugeze amazeeyo omwezi. Ate era bw'amalayo omwezi tuba tusuubira nti amabere galina okukuba ezzigo, kyentegeeza nti alina okufuna olubuto. Bw'amala okufuna olubuto ekiddako aba alina okuleeta omuzigo guli gwabadde yeesiiga aguzze mukama bazadde be kwe babadde bamufumbirira, kwe baali bamufumbirira luli ng'akyali muka. Kakati bwazzaayo omuzigo ogwo ateekeddwa okubaako ne byagenda nabyo. Ekimu ku byagenda nabyo byebyo ebikulu. Ayinza okugenda n'akabuzi akato ng'akabonero akalaga nti abadde muteera abadde mbeerera, n'engoye oba embugo ez'abakulu eziraga nti tusiimye bannange tweyanzizza. Kyova olaba nabagambye ku mukolo gw'okwanjula ono bulangiti zammwe kuno kwata biki ono enna kikuubo gwe muleeta obwesibirawo bya nsonga. Ebirabo by'ensonga gwe mutwalo, ebirabo by'ensonga bye by'okunywa, ebirabo by'ensonga z'engoye z'abakulu. Kakati bwe tumala okuzzaayo omuzigo eka, omuwala ateekeddwa okudda eno ajja omuzigo mu kkubo. Kati mu mbeera eyo ajja kujja n'ettooke ng'alisimbye ku mutwe bulanga ng'akabonero akalaga nti agenze kufumba n'ennaku njereere. Olwo bagenda kumulekulira senga we n'omuzimu gwe ku mugongo gumuveeko omuwala afumbe yekka. Bano bonna abadde bamuwerekera n'abasebeyi bo bonna badde muka, n'empeekeera n'emperekeze zonna zirina okusigala muka, agende ate akazeddya abibye amatooke. Byonna bigambo bitegeeza kulwa mu bufumbo oba kufumbira ddala n'onyweza eddya. Akati awo mu kujja omuzigo mu kkubo tulabye tajja kwetikka ettooke bulanga, ate era asobola n'okujja n'esseggwanga ng'akabonero akalaga nti omusajja ddala mukulu mu nsonga. Mukulu mu nsonga, ebintu abikola bulungi, baasiimye basenga. Ate nammwe mwasiimye ab'oludda lw'omulenzi kwe kuwaayo embuzi eno ento, akabuzi akato bakalyemu olufuuwa, ate olufuuwa kikibumba ky'akabuzi akato ng'akabonero akalaga nti mwe nammwe mwafumbirira bulungi omuwala, mwakuma bulungi omuwala. Kati mukolo ki gwe balwanirako enkata? Gwe mukolo guno ogw'okuzzaayo omuzigo balwanira enkata. Omukolo ogwo balwanira enkata. Omukolo guno ogw'okujja omuzigo mu kkubo gwe mukolo gwe balwanirako enkata. Era oluba okutuusa ebintu muka ewammwe. Enkata eyeetisse ebintu byonna nga n'omuwala kwali tugirwanira ddala ku kajjembe ne tulyoka tugizza eri ewaffe ng'akabonero akalaga nti bannaffe tetwagala mutwetikkule, tukyali nammwe, obufumbo bukyaliwo. Tetwagala mutusensulule, ensonga zaffe sigale nga za kyama kubanga bya mu nju tebitottolwa. Kale nno nkakasa bulungi tutegedde bulungi omugaso gw'enkata zino ebbiri. Bw'ebeera nnwanirwa awo ejjira, bw'ebeera nkuggulo eyeetikka ebirabo byonna eby'ensonga. Wali ku mukolo gw'okwanjula awo n'enkuggulo ejja kwetikka ebirabo, ate era n'omukolo omulala gwonna ogulimu okwetikka ebirabo nga tewali kulwanira nkata, era enkata y'emu ejja kwetikka ebintu ebyo. Naye mbasaasira, mbalaba nnyo ku mukolo gw'okwanjula nga mulwanira enkata, ate nga mwagala okulwanira enkata. Musensulula ki abange? Musensulula ki abange? Musensulula ki